Lino lyettaka Nnamandu Ruth Bugwera lyalumiriza abazzukulu okwekobaana ne baliguza omugagga ategerekese nga Ejjuma Kayondo. Bwe yakolagana nabo ne beekolera ebyabwe ebyo, nze nalaba bulabizi tulakita. Tulakita zonna ziraba, zitipa na ziraba, zitika emiti, zitika biki, ebitooka, amayuuni biki, zonna ziraba. N'omutima ne guyulika. Era kati n'omutima temukyalimu. Agamba nti ettaka lino bakata omugenzi yalifuna eyo mu myaka gy'enkaaga, kyokka kati yeewuunya abazzukulu okukozesa olukwesikwesi ettaka lye ne batandika okulitunda tategedde. Ekibanja kino okuva lwennajja okuva ewaffe ekyampisi mu 1968. Bugwera agamba nti ekibanja kye kizze kitundibwa ssaako okusendebwa nga kati takyalina w'alimira, kale nga kati ne bw'afiirwa aw'okuziika talinaawo. Aba gavumenti munnyambe, siina we nnimira. Ne bwe mbeera bwe nti enkuba n'etonya kati eri kumpi kutonya, siina we nnimira, siina kyendya. Munnunule, mumpe ku kyokulya, mumpe ekinnyamba. Atulambuzizza ekifo kyonna nga gwe wamma n'omugagga ayogerwako ataddeko ekifo ekisanyukirwamu kkula amalungi. Kyokka bw'otunuulira Nnamandu Bugwera emyaka gy'alina, otunuulira enju mwasula ate agatteko okubonaabona, gwe wamma ebinaddirira biyinza obutabeera birungi. Atubuulidde nti agezezzaako okwekubira enduulu mu b'obuyinza okuli ne mu ofiisi ya RDC, kyokka talina kuyambibwa kwonna kwe yali afunye. Ezaako okugenda ewa RDC ye Mukono. Yetumwine ye yalimu ku mwezi ogwo nga tebanamutwaleyo Masaka oba Bulemeezi oba wa. Tumwine talina kye yatuyamba. Twalonda omuntu waffe ow'e Nakifuma, sirina kimanyi, tajjanga kunnyambako wano. Teyakoma awo, ensonga zino yazitwalako ne mu kkooti, kyokka fayiro zikanya kubula. Iyo omugagga Juma Kayondo ayogerwako otumutuukiridde atubuulira nti yagulawo dda era wawe bwoya. Wano w'enzimba nga kkooti yateekawo kkooti oda oba nga waliwo kkooti injunction n'ensalawo nzimbe mu yo, kalisa temenya agende mu mateeka gajje gankwate contact of court order. Naye wano wendi ebbanga lyemaze okuva linagula, sifunangawo interimu, sifunangawo kkooti order era nkozesa ettaka lyange era ndivolopinga byonna nga bwe mubirabye. This property is belong to JK Resort, not to Kalisa's family. Ate Kalisa akayana ng'omuntu naye talina any document ajibawe yogera kutaka lino oba kukibanja kye. Abatuuze nabo twogeddeko nabo ne batubuulira entabula y'ettaka lino. Kubanga buli muntu yenna ttaka mbu poliisi tesobola kubaako kyekola, RDC tasobola kubaako kyakola, kkooti tezisobola kubaako kyokola, kwega ne weebuuza ani ali emabega wa w'ebintu bino. Omukadde tumuyambye okukola kyonna ekiteekwa okukola ki? Okukolebwa. Abantu be nnina okuwa amagezi nkuba bukubi mulanga, siwa amagezi nkuba mulanga eri gavumenti. Okay? Kubanga eno gye bayita impunity etambula emisana. Bano abantu tebali waggulu w'amateeka. Akakiiko akaateekawo gye bayita land ya land committee teyalina buyinza bukola kino. Okay? Ebintu byasazibwamu kkooti z'amateeka, omusango gutwaliddwa mu kkooti, gugaanye okuwulirwa. Okay? Ebintu bigenda maaso kuyamba bwageza bwogezayo amagezi gawa mukadde nkubira mulanga gavumenti. Okay? Nti eno Uganda ekitambulira ku mateeka esobola otya okukiriza impunity bweti ugenda maaso. Jessica Nakavuma, Delta TV, Amasukuru.